kubalaza sabiti ewedde ngalumu omwezi guno embalira yeggwanga eyomwaka gw'ebyensimbi guno 2024 2025 lyalina okutandika okusibwa mu nkola kyokka oluvannyuma lw'omukulembeze eggwanga okusooka okugizza mu paalamenti okubaako ennongoosereza tekyasoboka era embalirira yatandika wayiseewo ennaku guno gwe mulundi ogusookedde ddala embalirira okulinnya ennyo anti yava ku trillion 5.2 omwaka oguwedde okutuuka ku trillion 7.2 n'obuwumbi 136 mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi guno ekintu n'ejjebuli eno ekyewuunyisa abangi naddala abawi b'omusolo okusinziira ku mbalirira eno ku trillion 7.2 n'obuwumbi 136 trillion 3.4 zigenda mu kusasula mabanja trillion 9 n'obuwumbi 6 zisuubirwa okuva mu bagabi b'obuyambi kale ng'eggwanga awamu ku trillion 7.2 liinako trillion 2.8 zokka ezisuubirwa okuva mu bawi b'omusolo tusuubira okuŋŋaanyaako nga trillion 2.8 kati awo olaba nti waliwo eddibu ezo ziba zivuddeko kati tuyinza okugamba nti budget eno bannaffe ab'ebweru aba gavumenti bagenda kutuwa ssente okukola projects ezimu ssente ezo nebatazituwa senkulu w'akakiiko akavunaanyizibwa ku kubaga enkola z'okusasula omusolo n'okulondoola ebyenfuna by'eggwanga mu minisitule y'ebyensimbi Moses Kaggwa awakanyizza ebyogerwa abalondoola ebyenfuna by'eggwanga nti embalirira ereeteddwa kunyigiriza muntu wa bulijjo ensi yaffe bagamba nti nsi ya bulimi naye nga tubadde tetufunamu nnyo mu bulimi obwo twagala tulabe nti amakolero gaffe agali wano gabaga gakozesa ebirime byaffe bagatteko omutindo tubabe ntusobola okubitunda nga bigattibwako omutindo wano mu Uganda n'ebweru w'eggwanga mu kafubo ke tubaddemu ne Moses Kaggwa atutegeezezza nti abantu bangi balimbibwa bannabyabufuzi abatalina bukugu mu byenfuna era wano wasinzidde n'atangaza ku kika ky'amazzi agatekebwako omusolo nga gaccupa wabula sigakozesebwa waka sikwongeza nti kwongeza musolo kyali kyakuggyawo akazannyo tuyitanga akazannyo nsigansimbi abamu ke baakozesanga okubeera nti tasasula musolo gwe tuba tusuubira kusasula teeka ku 50 silingi 5 si silingi 7.5 zetwaligize naye silingi 5 kiba kitegeeza nti teri ajja kuzannyazannya na bitabo asasule omusolo omutono ogwabadde asasula omukugu mu byenfuna n'okulondoola enkulaakulana John Kakungulu wa Lugembe agamba nti ebiwandiikibwa mu mbalirira tebyandibadde bibi wabula engeri gye bitekebwa mu nkola we wakyali akabuuza tusobola kulinda wa approval mu May ate n'oleetayo trillions endala 14 era ekibuuzo tukyebuuza kati ssente zino zigenda kuvaawo gye omusajja abadde ayingiza 10,000 agenze ewa mukyala we n'agala tugenda sasasanya obukadde 2 omukyala akyabuuza gw'ayingiza 10 akakadde akamu n'9 zigenda kuvaawo bwe tuddayo mu kwewola kitegeeza twesiba omuguwa mbulago Moses Kaggwa agumizza bannansi ku bbanja Uganda lyerina okusasula nti teritiisa kyokka John Walugembe kuno akuyise kwekangabiriza ebbanja lino libeera ddene bw'olitunula ku ssente ze tufuna mu musolo ne ssente ze tusasula kubanga litwala ekitundu kinene amaanyi twagala nnyo gateeka mukuŋŋaanya omusolo oluusi ne twewola ssente ne tuzibba oluusi ne bazibba oluusi ne twewola ssente ne batazikozesa naye nga tweyongera okusasula interest payments nga ssente tebazituwanga gye ziri naye olwedde nga twatandise dda kiŋŋanga ggwe oba ogenda ne weewola ssente n'otazijjaayo naye banka netandika okubala n'otandika okusasula interest nga ne ssente zennyini ze weewola tokolanga ki tozijjanga yo so kitegeeza ng'eggwanga tuteeka oteeka essira ku amabanja tetukola ki Titus Jemba BBS Telefaina Gambuze kulikayo Titus Jemba.